Dennis Galabuzi, James Mutebi, Mukasa Maiko ne Shafik Muwanga bebatemeze mabega w'emitayimbwa olukwatibwa lubona ne mwanyenzi be. Bano bonna okukwatibwa kyadiridde abatuuze okwabadde Andrew Kaweesa wa Kazana ne Galiwango Henry bananyini mwanyi nga batuuze b'e Bukoma ekisangibwa mu muluka gw'enkasi mu ggombolola y'ekitundu okwekubira enduulu oluvannyuma lw'okusanga emmwanyi zaabwe nga zibbiddwa mu luggya lwabwe. Waliwo omuvubuka yabayitako nga bapaakinze ewaka wange, yasooka n'alowooza nti motoka yange naye yali agiyitako n'alaba super custom nga ya green. Fena twakira kumacha fena nga tetuja ina matundu bali munzija nga temuli matundu bali galiko mwanyi, so ne tutandiko kunonyereza. So mama wafe we twanike mwanyi yatutegeeza nti ye yawulidde motoka ekironge esimbula yawulire motoka nga esimbula agenda tunula mu lujanga laba temuli amatundu bali tegali nga bachi agenda maso n'okubuuliriza. Waliwo omuntu yabakubidde essimu nga bwalabye ku motoka eyogerwako ng'erike emmwanyi zeetikkula mu bitundu by'eka yabwe nabo kwe kusitukiramu. Munnaffe omu ku betwayogera nabo nga tubabuulira ne kala y'emmotoka na biki yali aliwe yasuze n'alaba emmotoka eyo eka yabwe ng'etikkula emmwanyi ziteeka mu sitoowa era n'ankubira mangu essimu. Bagamba nti obubbi buyitiridde nnyo mu kitundu kyabwe kye bagamba nti bwe basudde mabanja agatagambika. Batuyisizza bubi, batuyisa bubi nnyo mu kyalo omwo kubanga ssente zino ze tukozesa twewola neewole. Ekisinga okubaluma kwe kubanga ababbi babbira mu motoka za buyonjo nga si kyangu kuzeekengera ne we ziba zizze mu kitundu kyabwe. Ekyo tusaba tuyambibwe kubanga emmotoka zino kati ezitubba emmwanyi tosaana gisanga n'ogisuubiriza. So kati ngaffe abavubuka batandika bwewensiŋŋana ng'emmotoka ekika ekyo ffe tuzibaluba nti za bbeeyi tulaba zitambuza bazungu tumanyiza abitongole. Oluvannyuma poliisi y'ekitundu yakwasizza poliisi y'e Katonga ababbi bano nayo n'ebongerayo ku kitebe kyayo ekikulu. Abavubuka bano saawa zino bali bakuumirwa ku poliisi y'ekitundu. Tugenda kubongerayo empigi. Fayiro redi yamaze dda okolebwa. Twagitutte wa muwabiro wa gavumenti. Abatuuze bagamba nti wandibawo ekibinja ekikwatagana n'ababbi bano era ne basaba poliisi ekole ekisoboka okwogeza ababbi bano be bakola nabo kibayamba okumalamu ababbi mu kitundu kyabwe. Kuba tumanyi nti ekikosi ky'abantu bangi bajja mu luggya ne basitula ettundubaali n'emmwanyi zaamu, tekikolebwa bantu babiri oba basatu. Okusitula ettundubaali eririko emmwanyi ne baliteeka mu mmotoka oyinza okwesa nga bali abantu nga 10. Motoka ebadde bbirwamu emmwanyi ebadde kika kya drone namba UBN 914X era ng'ebadde etambuza balambuzi.